abasajja bonna bwolaba n'omukazi we omanya nti alina wano olina okuba omusajja omugezi ebiseera ebimu abakyala weetaba kukompromisinga obufumbo weetaba kukompromisinga nagandi akugende baseeka naawe kugende omulabeko makibali naye omulabe ekikubale baseeka tokirabira ddala n'omugani otakala tugende oba mukitegeera ogende omukama musajja gwampaddeyo oyo oyinza okwerera okwetegereza bulungi nga olowooza buwanvu naye ngengatto yayamuwanvu kakakitegeera nakuwanajjamu engatto ajja kubeera kusajjayo entuufu olina kwolowooza nti alina enkwimu naye nga kyali kinkwimu agenda okujjako akugala munnange zino tekuli so tuwalina tuwalina mbili tukyali kiwani nti yes for you, baby, my love, I love you. Nkulina mwesubi mwana gwe kubola bikatolinga balala kulaba mu future yange okutusobu kadde kulaba mu binji mwana gwe elola bikatoja kunumya kutolinga abo elenda bikana ye gwe imirira wetolinga bo nairira tino togenda kunumya toli chigeza mwantu nkakasa tino togenda kunjiwa nairira tino togenda kunumya toli chigeza mwantu nkakasa tino togenda kunjiwa ebinyuma kulaba binji na yenka kaso bichira sweetie emu aha biri aha satu This is your day. This is your day. This is
Fali mkuru, elinyali tutukuzibwe, waka waka wuguje, ya kala mkulewa mzi, kama mkulewa mkuru, kusimule kwenye mbiyakwe, kusimule kwenye nakotepe, kusimule watu mwona, kutuwala mkemewa, na itu wakule mburi, kubango waka waka, nubu inza, neishitiwa, bibiyo, emirembe, emirembe, amin. Kitaffe omulungi nate tukwebaza ku lw'olunaku lw'otukoledde. Tukwebaza olw'essanyu erijjudde emitima gyaffe okulaba nga Cyrus ne Mariam batuukirizza ekitundu ekinene ennyo ku butukuvu bwabwe. Naffe abazze wano tuwe essanyu ku lunaku olwaleero, mu byonna ebigenda okukolebwa bigulumiza erinnya lyo. Tukweyanziza kitaffe mulinye lya kitaffe n'omwana n'omwoyo omutukuvu mwe tusabidde. Mariam is a good friend and a good advisor. Don't regret. Mariam, we love you so much as a group, as your friends. God bless you. God is good and all the time. I'm so happy that this day has come. We are friends of Cyrus. We started with Cyrus from 2011. 2015 when we graduated. Cyrus and Mariam, I remember both of you very well. I remember you, how Chambogo would come to Makerere and how Makerere would come to Chambogo. It was a good time we had in the upper lecture theater. So, you remember all that, eh? How we used to read together, how we used to discuss. Teri kibinga kuleeta bavubuka bayinza okukuba pakanja nga bwe mutulaba wano ffenna actually be baatulanga maaso n'enzirako emabega ne best man then eno layini yonna nga tutula mukolomu emu so tetuli nnyo wala nabo tebaali baana babi era nga naffe we mutulaba. We are part of you, and we shall always be part of you. Pakalas. Wish you the best. Okwakira abagenyi bitu mwena, okuruga mushonda zona, yonahumaruga.
imaya inabantu barugahare kuruga karukunjiri abamu baruga toro nabandi abatwegitaho mu central region nitwara mu gishugu ukubakira nka family twashemerera munonga umwami Silas numuchara witu Mariam nimbebaza kunywana nimanya kumurtara nywine tutakubere turi umwanyuko okutwarira hamwe nkore benshonda zona ndeba abantu batwetorira okutwarira hamwe ikintu kitwereza ibanje arahango nka family kureba ngo nitwe kubara babine umukoro ningeshonga yo nari kwita ngiso kubirukerera tuyo no kurangwa Sayera stagmentemera n'abanywane bitwaba kandi Mariam nka family for rokshemerera kama na uko wa family tye yongera uko kwanguha kandi twe ndo huruye no businje umukayito ya nicho tubebaza buri mu wena aba byona tuja kubeyongera ranga barinde eh tuyanzizanyo tuyanzege